Webitwe webiri mwebalite dalaba sasi ba feminista okusalawo kwa minister abunanyizibwa kubyobuvubi Helen Adoa okwera envuba ya mukene emanyiddwa nga hurry-up. Kusitudde enfuufu mu bavubi n'abasuubuzi ba mukene nga bagamba nti kino kya kubasindika mu kufa kwennyini. Omusasi waffe nabyoka abikuwe. Kurokumirirwa wikendo ministro mubeso w'ebyobuvubi Helen Adoa yasinzira ku media center mu Kampala nawera envuba ya mukene emanyiddwa nga hurry up nga government kino kimenya mateeka. And therefore it is use should be stopped. Yalagira abavuba mukene baddeyo ku nkola enkate. Mukene leero kati tujanga muvuba ennaku 14 ezenzikiza. Kyokka okusalawo kwa minisita kuleesa abavubi ba mukene mitetebe mu byenyi nga bagamba nti abavubi b'emputa babakonjera gyali n'asalawo nga tamaze kwekkaanya nsonga. Bavudde ku myalo egy'enjawulo mu disitulikiti y'e Kalangala nga bakuŋŋaanidde ku mwalo gw'e Kaaya mu ggombola y'e Bufumira. Tunonya kakene n'abaana musambu tata waawe yafa tulina kyendaga bajanja mukene mwafuna ekyokulya mwanje kya sukulu fizi sawayayasikyanyi najenje twaje wano ku nyanda kweyiya kugira tufune ekyokulya tufune ekyokusomesa abaana tuli babundabunda. Bano okubadde Alice Sesanga ng'amaze emyaka 17 ng'avuba mukene ne Edward Serunkuma basabye minisita Adoa akomye okulamulira ensonga z'ebyobuvubi mu woofiisi nga tatuuse gye bali. Naffe wadde omulimu gwaffe si gwe gw'ekigege nnyo ne gwe tuyimiriddeko tuyimirizaako famire yaffe abaana kubasoma tuyimiridde buli kimu. Naye ekibi ky'abakulembeze baffe waggulu tebaddako wansi. Batesa n'abantu ab'olubatu. Harriet Kibayiga amyuka ssentebe w'abakyala mu NRM mu disitulikiti y'e Kalangala akowodde ssentebe w'ekibiina kino mu ggwanga era pulezidenti obutasirikanga bino bigenda mu maaso. Ekinjambaza ilo tegeere nti bino bya bufuzi ebitulwanaganya emyezi gy'emyaka giri emabega baba tebabyogerako kati bategedde nti akalulu kaddamu. Abaana bange ngenda bawerera nti ya pulezidenti Museveni akola kintu ekigira. Muzeyi tuyambe mukene bona ogiggalawo bannaaye. Mulimu abatogera, mulimu abafiirwako abaabwe, bonna mubasudde na mubategeddeyo banagamba mubaleseeyo. Kati olubega ssentebe w'abavubi ba mukene awabudde ku ngeri abavubi gye bayingizaamu ensimbi mu ggwanika lya gavumenti ng'okubayimiriza okukola kibataataaganya. Alumiriza ng'enziro esigibwa abavuba mukene bw'eva ku bannaabwe abavuba empuuta. Minisita yakikoze mu bukyamu okubeera nga teyawuliriza sayidi yaffe. Anatusalirawo okubanga tuvaawo nga taba emputa bo tetawuliza saidi yaffe. Abavubi ba mukene n'emputa baludde nga basimba n'amaala nga buli ludda lulumiriza lunnaalwo okulukoosa akagiri. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.